abantu okutambula okugenda mu nsi endala okukola tekitandise leero era tekisookedde mu Uganda wokka. Ekituufu kye tulina okukkiriza nti okutwala abantu ebweru okukola kikkirizibwa era kimanyiddwa Ministry y'ekikula ky'abantu era nga ne kampuni ezikikola zirondoolebwa. Bwe twafuna okwemulugunya nga Ministry okuva mu bantu ne mu mawulire, twateekawo ban oba envumbo nga 22 January 2016 ne tugaana nti teri mukozi agenda kukola mu maka ajja kukkirizibwa kugenda. Nga bani eyo yateekebwawo gavumenti yeetegereza ensonga eno. Okusinziira ku Ministry eno, ebitongole ebimanyiddwa era ebyawandiisibwa okukola omulimu guno biri 64. Twasobola kusindika omuntu ebweru Ministry of Labour nga tekuwa ti approval of demand letter njja kugikola gaweri. Okiraba leta wareba ya designing wa PS waffe. So omulimu guberawo emirimu egyo Ministry of Labour ino gya approvinga nga tonabagenda nga tonabanagu kutandika gulanga kubukedde. Akatale k'abakozi mawanga agabawarabu naddala abakola emirimu egya wakakiyite domestic work kali waggulu ekitetedde business eno okubeera eyettunze ennyo olneyenyigirwamu n'abafere abakozesa omukisa gw'abavubuka abayayaana okubanyaga n'okubatwala mirimu egitali mirambulukufu. Abamu babajjawono nga babatwalidde emirimu mirala bw'atuuka ene omugamba nti ogwo mulimu tegujja kukola okwetunda wali ku street edeyira okwetunda kwa bisatu ate okukola omulimu ogenda kukolera 55,000 kati omwana yava wano nga alimu kintu kirala nnyo nawunzika nga agenze ku street kati polisi nemusanga okwekiro nemukwata olwokubanga tebalina license tebafuna ebiseera ku negotiatinga bulungi nabali gye baweereza abaana bo kye baliko commission waabwe gwe bafuna nga bamaze okuweerezayo abantu. Buli lw'owulira ng'omuntu akugamba nti nkutwala naye tuyita malaba tuyita busia manya nti oyo akola ki bakukukusa era gye bakutwala ojja genda obeere mu maka mu ddungu nga teri amanyiwa w'oli. Ate omuntu agenda ebweru lwaki bakuyise Nairobi ng'ogenda ku mukyeyo ng'entebe tulina ekisaawe kitegeeza waliwo question mark lwaki omuntu akutwala e Nairobi oba e Sudani. So bw'oba ovudde wano ng'olina visa ya tourism n'ogenda n'otandika okukola ogenda orisikinga bakukozesa nga bamenya amateeka so bagenda kukuyisa nga bwe baagala kubanga bakimanyi nti nawe oliyo mu kumenya amateeka. Olw'okubanga abavunaanyizibwa ne bannyini makampuni amawandiise bakimanyi nti omulimu gwabwe gwetobeseemu obufere kati ani munafu alemezaawo kino ekitetedde abaana bafe okugwa mu mitego gy'ababi. Tubireese abantu aboogedde ku mawulire nga namwe muwulira na kati bemurikodinga ne bagamba embeera eri embi naye era olaba nti oli yakirabako n'agamba nti olwo lwange nze kangenengezeeko olwange. Abantu bo balowooza nti okugenda ebweru kiki bwe babiraba mu busoopu bwamwe bwe mulaga ku bukedde bo ne bwe balowooza nti bwe bityo bwe bikola ki bwe biri. We have received people here omwana n'akoma n'akugamba nti nze kye nayagala nayagalako okukwata ku bbaati ebbaati nalikuddeko kati nze njagala kukola ki kuddaka. Now this is where the problem comes. Bana abaana abamu abagenda oli eri kampuni beeteeseemu ki sente. Abamu ku bannyini makampuni agatwala abaana ebweru okukola bakkiriza nti ebizibu bino babiwulira naye nga bisinga kutuuka ku abo abatayise makampuni mawandiise. Omuntu yenna takulimbanga tuyinza kuva wano nga tamanyi gy'alaga tamanyi gy'agenda kukola mpozi ng'eyamutwala talina license. Onsanga ku street Kampala Road ngamba yigaragenda bweru nokwasa passport ninkuwa visa toma ichupuli toma visit visa oba tourist visa kati ngobo tu said Dubai emyeza satu ne gwa ku tourist visa notanga kubona abona kati onota kuvumira government yafe nayo mutu ngaba kututte nga tolina yo manji olaga toyeteri ya manji oli teba ku vetinga tubafuna Interpol tebafuna LC123 gisa ndiso. Kati olwo kampuni empandiise era eziraga nti zitwala abantu ebweru zikola ki zibatwala wa era zo zifunira mu wa. Ffe tunoonyeza abantu emirimu bwe tumala okuginoonya era ne tubatwala mu companies ezatuwadde emirimu egyo era ne tusigala nga tubavunaanizibwako anti tuli bamala contract. Nkola bibiri kubanga kyeyakola nga tafuna
bwekuba nga gwe mulimu gwange nange nina ogufunamu naawe ogufunemu. Sijja kugamba nti nyamba buyambi nga siifunemu. Nkufunira omulimu mu kampani. Nsayininga ne kampani ezimu direct. Sirikayungirizi nti agent gwe nja okuwomba, nja kuwa agent. Zino kuzino zosasudde wano ng'ogenda kiwedde. Oba mpadde emitwalo 10 nga ge commission wange kikoze ki? Some companies eri zitusasula. Though we are doing business, naye tuyamba eggwanga lyaffe. Tuyamba government because government yetuwa license. Kati if, for example, nina abantu kakaga, ebweru. Kampani tuli nkaga mu mutano. How many people? Nze per week, I mean per month, ntwala abantu at least abantu bisatu. Yera lwaki webasalawo okubatwala okukola babatwala mawanga g'Abawarabu. America yeye yadda Sweden anakulimba sente zazo yodda kati basigaza erinnya ryeri America gwomanya abanyamerika abari Dubai kati America bayinaki UAE bayinaki beta mavuta. Wewaawo bakkiriza nti omulimu gwabwe gwandiba nga tegutuukiridde naye bafuna okusomozebwa ne bannayuganda be batwala obutabeera beerufu ne beesuula mu ntata. Abamba bava Makerere talina kyamanyi takolangako wantu wonna naye ayagala mulimu kubanga wantu tegukola ki teguliwo n'omutwala kuba guliko sente omulimu oguli mu miliyoni 2 kitundu gubaako sente ogwa security kati bwe batwala n'anyigirizibwa mu mbeera eno ey'okuyimirira oluvannyuma bakiyiga abamu alemererwa nti takikolangako agenze mu nsimbi mu kintu kipya nnyo kyatakolangako abaana nga tutanda bakugenda musoka impita abazadde niyemba yite mugamba tumulya sente z'abaana bange omanyi omwana alwala ebyekika tumukereza kugenda jangu mbulire naye abazadde bagana nibagana kumbulira oro muzadde yangamba nali manyi nga ali nyenyonya tukeri ebyekika bugenda kugwera yeyo munyonyi ogenze nga security guard lwakubati bakuze muchaka muchake Kampala bakutadde wo kuyimirira toga mandi nze sijja kuyimirira tebangamba kuyimirira security guard sisubira nti wesalira onti nze sijja kuyimirira olwalero. Domestic work is not easy work. Nibwebeera wano ate bambi n'abamu ababatwala ne babalimba nti omanyi ebweru buli kimu ekyuma kye kikola ki onyiga bunyigizi mapeesa engoye ne zeegolola onyiga bunyizi bi. Ekituufu ekiyina okukolebwa ng'omuntu ayagadde okugenda ku mawanga okukuba ekyeyo n'obutagwa mu buzibu bw'okubonyaabonyezebwa oba okukabasanyizibwa bwe buliwa byonna mu kitundu ekyokusatu olunaku olw'enkya.